Player of the Week, Rewind. It's a Thursday. Thank you for tuning in to Galaxy TV. Jikonkone. This is Rewind. Tukuwa entertainment stories, entertainment news. Zonanga waziwa zitabu demo industry no fenetuzi kubako evidoza tino yungiro kuzitegera. Na yungo liotia Diago wa CBO tia fetuwa CBO yunga tuweta langa tulie ne wakaro na ntongo na tulie ne waking saha. Nga tunonye china kunyumira umuze kubiroze ngeje tugenda mu weekend. I hope you're doing great. My name is Flora Shaw ndi warone Alpha Times kulikayo. Kia unavudeyo wendi kati. Wina kwa kunywa kwa zina kwa kesi tegeti. Yeah, kwa kunywa nakasanze waka, nakasanze bazukuru baji. Atiba kanywa nebangamba kalunji nyo kalina flavors zanja uru nebangambi yuje mbambela ko nagezo kate stinga mkonga kakabika tibu entu se wano nengati ani nachari wangi kwentero kuvumbulo mtunga na ya mvumbulida mga wai ni naha tukanke na vumbude so tanampa results tanampa feeling jafunye results tukoni ya wenja baka ni wado geze kwe kwa atamba no kwe kwa atamba hane ya umaka gugwa ko kilo timi jiani ali nze wakawa ade ukensonga songa so bitu ade tugenzo maliza but alhamdulillah we are good buli chimu chiwe dekat nzo koma ono musanjiji nabade wakane neba ne wabawo muntu omubuli jala bali wine najja naji trek na gamba eyo no hajati ono man baina show ya ku yakabe ye natabwe buno budde muteke ne bateka ko Chali bange banji bembadde maze banga nga sibala bako abategese ba Uganda Cranes abaji aba Kenya ne Uganda ye AFCON ya masao si akati aliyo cha IWT ndi shata cha kabinyo nga Victor wakugambye nti tugenda wa Morocco yes Uganda Cranes inga kwa sigenda ngenda ku Orokutano ndoza ko akataba nakakadi. Ogenafuna hapya. Orokutano katuinde tulaba abantu abanagenda yo just okunyumirwa okunyumirwa tomorrow. Enambori. Tomorrow. The vibe of the start qualifying. Wabadogo za ticket. Njira no mjozi bade. Nina benjogete na baba mwa baguze kabaga sente za fetizi fida bwere. Efe tugenda gende. Nima yanti abana boba ino genda. Biba bintu biba byanjaulo. Biba lumbe kati. By the way, na experience nayo. Eyo kuba nti ogenze ngo manyo ready wini ne batukuba. Na imwe muba mugenze nti Tiga ponye so. Mugenze mchiki. Tusibye yewa Karo Nantongo kubanga badene press conference na team Karo Nantongo baba tumide. Bagambye baba agala nnyo. Team Karo Nantongo. Wali omupuka gwe sanze yagaye mama waga bamutekeke ebirenze ebyo. Ali nawa kuyisiramu ebirenze. Kira kanange ndi mulenzi nga sitegedde. But anyway tubadde yewa Karo Nantongo kwongera okutegeera kye kigenda okubeerawo ku concert yenge na kuzomwezi mukaga December agenda kubeerawo ku Hotel Africana. This yebadde press conference ye esookedde ddala tubadde tukuleetera press conference waliwo press conference gye twakuleetera wano ba Golden Band gye baategeka bo be baagi mutegekera ye yagenda bugenzi nga guesti ne bongera okumubiibiita okumwagala okumulaga nti bali wamu naye. Kati onaku yo olwaleero asazeewo n'agamba obaye kamba tegeeze nti press conference yange ya leero. Abayimbi bangi ababeereddewo Karo Nantongo ku press conference ye. Ye kennyini abaddewo kubanga waliwo abantu munaye abateeka press conference ne batalabika. Mbadde nkyaludde okulaba press conference baka abayimbi enkumu abayimbi abayitirivu ennyo nga gye ndabireero ate nga nagenzeeyo nga kino kye kintu kye sisuubira kuba Karo Nantongo oyo saakoye oba obadde ojja okumufollowing olaba nga tebadde nnene nnyo ng'oggyeeko abayimbi ba bandi abo beyate beyakuliramu ne wano abajja emikwano gye bajja babeera najo ate nga abamu babadde bavuddeko ku mugendo kuba mabegakaawo baali tight nnyo ne Jasmine ate time yatuuka
tubalaba nga tebakyali bonna na ne obadde omufollowinga ku TikTok eyo zirayivu z'obadde olaba obadde ojo mulaba nga abeera nnyo ne bali lukuza abo ba Bruno K era Bruno K oyo ayingidde waawo ne ndaba namawuye nga batandise ono omusajja wa Equatorial Guinea yani nga batandise omuyita mu byo Ugandan engonga Man in pink. Okay. Abayimbi ababeredde okalo nantongo wabaddeyo King Saha abaddewo nyaawo era n'agulayo ne ku tiketi Bruno K naye abaddeyo Martha Mukisa Kapakate Chosen Blood Green Daddy Chosen Becky Maureen Nantume Eddie Awe Catherine Kusasira Ruth Ngendo Latiwizi omuyimbi wa Alpha ani omulala gwenera bidde wabaddeyo Maureen Nantume wabaddeyo Chosen Blood nayo mwongedde so mwongedde Chosen Becky mwongedde bambi okwongera okumubeererawo Karo Nantongo kubanga buli omu era bwabadde banyumyanga balaga they have us attached, yes, attachment. Kuyene friendship ya. Buli omu, omanyi muntu wakola press conference. Kwa rotegerati. Alpha yankolera kino, Victa yankolera kino, Enoka yankolera kino. Buli omu na yenge rotegera. Alpha, mashuti is a video ya Cry Baby. Tetunawa. Vixen ndoza muina considering a cause Sakaro na antono. Kwa obeda buli just no kuingira buli sanyu weri jamo. Ali emotion. Muli nkaba mangu. Ngato njeze zika. Ndinga ka make up. Yeah. Dera gambi. Awa wakati wakazi kati wakave na kuzi. Dera gambi. Atikila gamba make up kati orio wala isi. Bantu bamu vako. Dera gambi make up. Dera gambi make up tamufudeko. Kwa kulu kuta kulu kutekula. Kwa dengi jiba simula mama ziga. Ngabali mindful nyo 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 siku bani. Kati na gamaziga gamugeba simu na yuwa kigabao. Utapping zivote. Achisi nzira mulimu umwana yenga inaga simu la mungkola ya feyeda. Ye galiwa. Nga inaga kula wati nga gamagamire. Bunira. Nga watu wa inokola. Na ye bintu binji nyo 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 yivade ku press conference eno. Njagade nyo momenti. Abayimbi bano nti baddemo abayimbi bano abato abali bakola nabo kati ne bali erije yatandikira Catherine Kusasiro yabadde na rating engeri Karo Nantongo oyo gye yagenda mu Golden Band iyo nga bali mu conditioning ne engeri gye bamwasharinga mu omwana omuti yali awe emyaka 17 okuba nti oredda abantu bali bangi abali mu band iyo abali bakulukulu okuba nti natuuka mu nga ekimuyisaawo kuba nti eddoboozi lye yali alina ne talent ye nti yali muyimbi w'amaanyi nnyo n'omuwala oyo yamuintroduce nga iyobw ajja mu maaso nga amaziga geeyongera okuflowinga ne King Saha speech gy'awadde eyo okuba nti agambye nti Karo Nantongo n'okukyatuwa kitono nnyo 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 ku biki by'alina otuwa ba Green Daddy bonna bonna gye baakulira ba chosen blood bonna bonna nti bazi babeerawo mu kariya y'omwana ono era okuba nti atuuse wano okukola konsati yegendo sooka si tekizzeewo nga mistake nti akigwanidde ddala babadde bandi nnyoze manyi ebiseera ebisinga njagala nnyo omuyimbi nadanga ogenda kukola concert oba show yo maiden nobeera n'omugongo n'otegeka tugeze press conference abantu nebajja ku lulwo newakubadde ono musanyukidde konti because nti tali nnyo mu mawulire ntali nnyo mu showbiz okitegeera yadde ennyimba ze zize zivuga okuviira ddala last year abadde n'ennyimba ezakabye abantu ze babadde bayimbako nga wajjawo ne ku zi awards ez'amaanyi n'abantu bakola ki balizonetinga nazo ne bamulonda n'omulondo okitegeera naye nze nsuubira nnyo omuyimbi naddala ng'ogenda ku concert n'obeera n'omugongo n'oyimirirawo nga ye okitegeera ebiseera ebisinga ofuna win ebeera swiiti nnyo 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 naye waakuba nti webanga kikukubye ngekivulo kikusaze ate okibeeramu nnyo wekka okitegeera for example ngenda ku example ya kabako abayimbi bajja bangi okumubeererawo okupushinga press conference baaliwo naye ne King Saha kyaliiwe teyalabikako ku kivulo asobola okufunamu kawo ebyamukwata nga tasobodde kubaawo naye wali najja n'akola ekireete omanye embeera gy'oteekawo build up y'ekivulo embeera gy'oteekawo abantu ba raising hopes bantu bangi nnyo abaali bazze okulaba King Saha King Saha yalina ekigambo kyayogedde bwe mbadde nzija mu mmotoka nga nkyebuuza nkirowoozaako agambye nti abayimbi kuba ye aguze ticket 10 ziba zagenda okugabira abantu n'agamba nti singa tufuna abayimbi abalala 10 ne bagula ticket 10 buli omu kuba obusobozi bwebuli nti
tiketi chikumi kumitwalo esatu esatu zibwebuka denga busatu babba busobola kwa abasinga bagula nezi tebezo nti omuyimbi ogenda okujja mu kivulu kino ngo inawo starting point katugeza abantu abayimbi nga 12 baguze tiketi abantu nga 12 ko tunuli Africa neyo abantu 12 nga batudde obulungi awo obato kya ina kyobanja so ogenda ogenda mu bino ebirala byonna n'okutandika okutembeya kunonya ne walanga at least inawo wotandikira kuba bagamba abaganda bagamba nti nanyini mufu nayo laba kalike nkugamba for example kenjagalo kuisao kalike nkugambye nti already omuyimbi tugenda mu kivulu kye naye abayimbi banne basuggestinga kumugulira ki konsa kikulaga ki ndo muyimbi nga karuna ntongi dobozi weriri music yabaddewo gwe no doubt oyagala mugulira abawagizi ticket ndoza mu kimunafu ya mu nga yo muntu okitegera kandi kulira kan kubulire ndi omuyimbi agendo tegeka concert ngo ready fan base weri nga jesiga ngateri ebyonti omanyo omuntu ajja nakugulira ticket abeeranga agamba nti probably abantu tebayinza obutajja nga Victor wakirese munti 12 already nga webali omuntu wobanga ye maiden concert yo nadalango badde tutekikako for us we believe for abalabi believe nganti abantu bakulina mwenzi bagala kukulaba ekyo nkirabira mu ange eno one ekyo nkirabira mu angu ngeyo omuyimbi okukolera drop natajja nti no muyimbi okera enebera build up just ku kintu kuchongera mu vibe nti wayo lane saha yaguze kyonno kya dibe kya kabyo laba so sisubira nti abana fuyizo oba fan base eri oyogamanti na yo muyimbi aina fan base yatero achimu mugulira mulinga alaganti taina bawagizi no chechi dane ku drop nti muyimbi ayimiride lwachi atemba mukubira drop lwachi mugabira abantu ndi banaye mujetu wagire okitegera nti kati tutanze abayimbi bayinza kuba bavudde kuleve yo kuko lobo kole zi drop ne simu ye kati betaga kugulira ticket nego waliyo kirabe ko muyimbi owa manyi nga ayimiride tugeza shiba inayo concert ya Rugogo olina agamba nti ze kugulira zino kugulira ticket zino okitegera bani kola Jasmine uyaja ku kivulu cha shiba aina abantu beyagulira ticket making saha yenyini nyini naye yachogera lwatu ku press conference sina agamba ati ngenda kugula ticket ya press conference yo muntu a making a sure anti agula ticket wetu wali wa fefe busi ya gamba anti kanka agule wana Uganda goli ye chivulu so yendo za emission ya isa uta agala abantu ba adopt wana Uganda goli wanga the end of the day abayimbi abo nabo ebega tane bagula ticket chivulu cho chijula nga tonka kalukanye na kuba omembi na ina wana Uganda ogendo okole chivulu ngo tunulide ebintu bibiri kufuna numbers ne to a smaller extent okufuna sente kubana ofuna numbers zibazi ina sente zezijjo kuletera zijja kuongeza ku engeri zibadde bakubooking amu n'ebintu ebirala ate n'abayimbi baagala nnyo egoli eimu yabo li muyimbi kulaba nti wategeka ekivulu ajja n'ayimbira abantu bangi so babaze batya oba tiketi bafunye zabwerero kasita namba zibeerawo naye kati promota already ba promota babeera n'amatuga ku ground akimanyi bulungi nnyo nti King Saha yakugulira tiketi nga bibiri jukira wabagenda okutegeka oba tugeza kutwala Masaka eyo wali abatagenda kugula bayimbi because on King Saha chikola because eno maiden concert ye oba chaliwo tayagala oba tayagala kula olabike mu bantu you know ofune ku bantu kakati wali eyo promoter bagala nye namba zezo nga tezili botched nga tezili omanyi waliyo omuntu nga za tugeza guze ticket nga bibiri na iyo omuntu wabana n'abawagizi umuwagizi we nakwata mu nsawo n'agenda ku geti n'asasula oba n'agenda ku zino zi app ze bagula ko ticket n'asasula ekyo kikulaga nti ne wana agenda e Masaka waliyo strong fan base yoyo omuntu awo promota abasobola okwesiga n'akuteeka mu amajja kitegeera kankwe bade wa Karona Ntongo nawo birabeko kalo abali w'omukwano ti ayina ekyobugagga nti muyimbi wa kabi muyimbi wa manya ayina eddoboozi ndowooza batono nnyo abalina ate bafa bawagizi batufiiringa ati otuseera kitimumawadde ayogerera okogenda kaaba ate nze manyi okwogera ebikaabya nsaba buli munnayuganda gy'ali ajje ku share Karo tetusobola okusasula music omulungi owa Uganda kuwagira bayimbi balungi Karo tamanyira tawalampa wasanga bamanyira bawona ebbali newabira nabatumanyira obulaba ngebyaganya obyetabamu Karo obulaba ngaali rich ku mutima nti arespecting omukwano amazima onoonya kyowaayiriza Karo tekikubula wonna wofiiringa nti sapooti yange yeetagibwa ŋŋamba n'webalaivu n'wekuba pushinga n'wekuba ki mpa masati ŋŋambale sirina kyengeza kusasula bbaaga okugjako omukwano bumba olemekaabira mu kaseera kabyonyegera omukwano ng'omukwano walina tayimu eguvaluwinga ne mutuuka ku birungi mwenna ono mwana asooka okuyimba
Kati wawo wade mugeto kwa nina chipembi cho, moja galara. Abalasi tabachi manye chivele, mwe valine, dalasija kugira bingi, misigande, na wabumigeli wa. I'm also friends with Carol. I shouldn't say, oh my god, it's the tightest friendship ever. Na yeze naja mumusiki industry ono. Na ye Carol was one of the people I used to talk to. Na ye gata, tanda bangati, oba, I chali mutoku ye over anything. Ngambuli la challenges. Zendi wanchima, hano sister wange wanchima. Namusika na loza, natanda wa kusika na abakulu wana. E mutungo mbina waliyo studio. Kutuwa sika na Ikaro. Natanda wa gina mgode production. Kila na tetu, netuwe ya gala nye yunga, mpore ya zula nidi wanchima na yuanchima. Ela jane yu na yu na yu na yu na yu na. But I'm really proud of the Manyangwa girl, Kwebaza Utapowa Karo. I mean the Muchipana in Chabli Muhimbi and Leonga in a talent. Nenga tambani watanikira. My love. Oh yeah, often I told them. I'm so proud. So happy for you. Togera binji nabo green daddy tobera fenna togera binji ebyo kaba musonyi icho kintu cha ndabona nacho chosen badde naye kuvadda wena meeting ampavula wana na wali tobera naye ku gym naye kwagala nyo mwe bale kumuwagira abatula bako ba she's talented. I don't care about makeup, I'm sorry. Karo na tongo chendi lero. Hajiketi ya mfuna di mwana mtodara. Niwa mlope na chino, niwa mlope na chili. Teyango bako. Judas, wevali nyo. Mkutawanya. Fetuyo mbali tuko vimeza. Ni Judas, tacha wanga ko. Uyogula pa wenda ruwala hanga. Na achari uli mtoto tu. Nganeva kakuyie. Wevali nyo mama, wevali jedala. Rose wangi. Bami mje mpagire nga mkaga December Hotel Africana. Atenga munana tugele Masaka. Kumaria Flo. Ebya ibade ewa Karo Nantongo ku press conference ya Jakozule. Today. Ekisoka, okudza yuko wali ya mamego. Kulaba kubayimbi ya babanja babadeo. So far, nzabayimbi ya babamu kubenaka nyumia muko nabo. Walu waba imbi ya bakule tete ni njadi ya Karo Nantongo ni uba toli mbuziza. Gavalaga relationship jiba ina kuye. Case in point na ina kuyo umana lati wizi. Kuflex. Epika mbobi ya nyuma Karo Nantongo bidara. Walu waba umana videografo yu umupia gubaita Emma Skills. Yaga anti Karo ingeri jaya msanga kuba bifana njina mga na ito sola kuata videos. Na amu recommending kwe waspice dana na amu recommending mbano ba pretty banks na haba antuwa balala. Recently nabadde njogera ne noyo mwana ono ava piece kukano ka video kana kada akakabinga ali ku pitch ngaba enze nabadde ne fula awana ka outfit na ngamba ndikate eno outfit ino Karo Nantongo yajira ba na ajin recommending na ngamba njajamba bwe njamba le sobolo kunyumira ne bidana so bwe nkwate ebigambo bya King Saha byagambye nti Karo mukwano gwe gwalina ne ngiri jagala mu abantu na bichichi ogenda no kiraba ate kati botunula mukono omulaba nti mukwano gwa Spice mkwano kwa Shiba, wande okay, achankala ni Jasmine, na hilo genu kulaba nga ina, ina abantu aba abamu agadi dadanti, ina mkeyo love weyo, buenda baba imbi nga katiba ze, press conference, nga Victor waga enti, banji abada rudo balaba, osoburo kukiriza na ene chochona. Echidala, ntandi so kukiriza nti, betuwa ina Shiba wanotuwa mungoza, nti, enako zinotuwa igoro gezi, kusaba nye chitu chivaita production yukubeda top. Na hatu gamba production yajaba kaliba. Yali halfway average. Kubigambo vya hatu gamba. Ndabye Fenon. Naenda ba maestro band.
nenda bano muyimbi amanyo kuyimba. Yeah, nga kuliko Keti. Mm-hmm. Kati ebimu bombuza anti kati nyeza subira ki au mu performance mbera soka kubera kiri. Ntiawo. Bana Uganda wachi njagala nnyo bagende bawagira omwano no nti ekyo kuyimba naye kenyini akimanyi ate fenda fenda nafe kichimanyi. Kiba kibi nnyo abayimbi nga abayimba obulungi kubategeka ebivu ate ne tutagenda ne tubawagira ate nene ne tujja tusigale eno nga tubawaana buwanyi nti haa ayimba bulungi ayimba bulungi nnyo. So bana Uganda balina tulaga nti wali ennyimba ezamba z'abantu engatto n'agenda mu kivvulu okitegeera. Omanyi wali akantu ke bayita showbiz omuyimbi yenna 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 yandikeeta azaako akantu kayina ebintu bingi nnyo kasobola omukolera magic mu namba ezo kikyazuula ku showbiz recent Enoch nti kirabika oba karakita mulimu omuntu gw'otunuulira n'olaba nga ebya showbiz tabisobola ng'ayina kusigala mu comfort zone ye mumwagalire akantu ka showbiz nga ko kangu kyanga ku basajja anti bijja mbeera plastic n'abantu bennyini abatali mu showbiz nabo basaana chance okuthriving nga music industry sobola abantu bwe bategeka ebintu anti kisinzira aka showbiz ababuuza ku social media nti kitaawo nga talabiseeko Negunjwa kubati lwakuba guntabaddewo wano Dexter avuddewo naye olwalo mpadde nfunye ku call aina conference gyabaddemu nga bagane photographer nkubiddeko wano Dexter simu kusanga musambu namugamba nti woli kumpi mpya awo nagamba badda aina gyagenze namugamba mukulu adagala mukuba kubifaananyi aina conference gyalimu naye bwoba woli kiggwa nagamba siriwo so sobola okutegeera ensonga lwaki tabaddewo yeyo kajja kuyimba naye kimanya ajja kubaali ani oli yeemi munaguteka munyindo wakati oli omwana ya mukolera no tabagatta Lydia Jasmine ne Karo bayaula yinga anti kati fe abakaro we yali just che tuinzo kuba che tulinze Karo yakola drop yes tulinde ya che chokka ne kenza solo tuyamba na mediating nga aba mediating nga aja mediating nga abantu baba ukatoba kaka bali bakazi bakulu kenza manye cha bawula Kenzo yomu kubayimbi aba preaching one love bwechiri but there are issues olaba eyewitness obo yagala relating issue ya Azawi ne Rage ebyo biralo oli mukazi musajja naye nsonga za bakazi ategwo musajja kinyo otutereera we yawe gattawo yasifuna mukazi ogambe ndi wali tukumeyo abagatta igonja